Ng'omukulu Bobiwine Kyagulanyi akyeyongedde okuteeka akazito ku jjeno Yoweri Tibuhabura Museveni ku nsonga y'okumulemesa okusima amafuta mu ggwanga erya Uganda ate retired Lieutenant Dr. Kiza Besigye naye mwatu akomeredde omusumali ogusembayo bwayogedde n'abazungu n'abalabula ku ky'okukkiriza Museveni okusima amafuta mu ggwanga erya Uganda. Yes, Progen Media mwatumba nkwaniriza gweyo najo sinzira okubanga te kumukutu kuli ne kugamba nti nga bulijjo video osoka nga jilaikinga mwatu ate wobomaze n'ojiwuliriza mpaka lweggwako awono commentinga endowooza yo. Dubai, Jordan, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda tubagamba muri big nyo mwe bali kubanga te mwatu kumukutu kwe muri ensonga ziba za mawulire oba ziyite updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda eramba nyingiddewo okubanga ate matunzi kutusako mu bunnambiro era nga obutakulwisa omukulu amanyiddwa nga jjeno Yoweri Tibuhabura Museveni mwatu byasiba ate bye bikutuka twalabye olunaku olweggulo bwe yavuddeyo omukulu ono ate ne wabaawo abantu ab'enjawulo abatandise okwekalakasa nga bagala okuteeka embeera ku European Union lwaki eganye bannayuganda okusima amafuta kino ate matu abamu ku babuloga ba NUP bavuddeyo ate ne batubulira bwino omupya ne batunnyonnyola ng'abakulu bano abatandise okwekalakasa bwe babadde abasirikale okuva mu prisons naye nga tewali muntu wa bulijjo yabadde yeekalakasa era ne bagamba nti zino zonna pulani za jjeno Yoweri Tibuhabura Museveni ogezaako teekawo embeera nti ne bannayuganda ate mwatu baalumiddwa nnyo oluvannyuma lwa EU oba European Union obbagana okusima amafuta ebyo ngo biitadde ku bbali ate mwatu oyinza okwebuuza n'ogamba nti abazungu bano lwaki Tibuhabura mwatu bamulemesezza okubanga asima amafuta ngate ovudde ku Bobiwine okuva ye mabega kawo nasisinkana akabondo kaba European delegates oba abantu bano aba European Parliament ate n'omukulu Dr. Lieutenant Retired Kiza Besigye ate mwatu naye kigambibwa okuba nti omukulu ono yayogeddeko n'abazungu oba aba European Union era mu kwogera nabo mwatu entanda gye yabasibidde yabagambye mwatu ekikolo ekyo ne mugeza mukikkiriza okugenda maaso ekyokukkiriza omukulu ono jjeno Yoweri Tibuhabura Museveni okusima amafuta mugenda kifuuwa mu kizza munda olw'ensonga nti mugenda kuba muleetedde Africa obuzibu oba omutawaana omwereere. Omukulu ono Tibuhabura ye agamba okusinziira ku mukulu Dr. Kiza Besigye yagamba abazungu bano nti omukulu ono jjeno Yoweri Tibuhabura Museveni wanatandika okusima amafuta omusimbi gwagenda okubeera nago mwatu agenda gula buli kyakulwanyisa. Owulira agenda gula buli weapon era buli weapon eyo buli kyakulwanyisa kyagenda ofuna agenda ku neutralizing na ddala abantu bonna aba opposition mu ggwanga erya Uganda olwo atandike okukola ebintu omukulu Gaddafi bye yakolanga nga yagala afuge almost ensi eya Africa namba. Bino nno byayogeddwa omukulu amanyiddwa nga Charles Rwamushana wali ku NBS television era nga kyovola abantu n'omukulu ono abazungu bavaayo ne batekawo embeera olw'ensonga nti batunulidde ebintu bingi ku jjeno Yoweri Tibuhabura Museveni. Besigye yagamba omukulu ono wafuna amafuta gano agenda kuba teri amugambako n'ebyokulwanyisa byagenda ofuna ng'akwataganye n'aba Russia mwatu Africa yonna eyinza okwekaabira. So ku Progen Media ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era mwatu o subscribinge gwe atanaba.